nkugamba tuli ku hotel Africana eranga waliwo emergency eguddewo kwekubeera nti omuyimbi Rema Namakula abadde alanga nti agenda kubeera mu Nile Hall Hotel Africana wabulanga amawulire agaliwo encha yolunako olwalero kumacha olwalero luno olunako olwalero kwekubeera nti due to public demand n'okubeera nti omuwendo gw'abantu abaguze tables ne tickets gusurpassing omuwendo ogugenda okubeera mu hall asazeewo n'afuna emergency team ne basalawo bategeke mu kifo ekibangirizi ekimanyiddwa nga people's space sene yogerwako era nayo eri ku Hotel Africana kye kibangirizi awabeera ebivvulu era nga essaawa eno bataddewo tenti tenti gaggadde eno tenti nasembayo giraba South Africa naye nga nasooka giraba Bungereza nagiraba e London naye giraba South Africa nzize mu ngirabye mu Uganda Kampala courtesy of Haji Musa Kavuma Keti Events and Beyond. So Rema Namakula agamba nti yatunuuliddemu nga tekijja kukola makulu kuleka ba fans be bweru atenga basasudde n'asalawo akole enteekateeka eno ate era n'agamba tosobola kusasuza muntu mitwalo kumi n'omuteeka mu kyangaala nga toyenclose nze kwe kusalawo okuteekawo tenti. So kitegeeza nti venue esigadde Hotel Africana date esigadde lwakutaano encha olutakutaano lwencha tomorrow ngenda kuzomwezi 14 then ekirala sente zisigaddeyo emitwalo 10 asokerwako nze then ne million 3 table nkugamba inajyo sinziro kubanga otulaba nti tusazewo tukuwe amawulire gano latest eranga wonda bila wano esaawa eno bo aba fenoni bali mu kukola enteekateeka stage bali mu kugisiba buli kimu kiri mu kuteebwawo yo tenti yagenzeewo so aba fenoni bali mu kupanga stage bapange amataala I can take you through osobola kubanga olaba ku mbeera gye tugezaako okubanga tukugamba nti ekiri ku Africana kisa kinegula kisa kitokota nti yo Rema Namakula ne Haji Musa Kavuma bali set to roll everything is set eranga wolabira wano yo stage bali mu kugipa panga esaawa eno eranga yonajo sinziro kubanga tulaba nkugamba nti abadde wakubeera mu Nile Hall Rema naye asazeewo n'avaayo mu Nile Hall nadda mu kibangirizi kye bayita people's space eranga oli mu kulaba wano abapanga stage bali mu kupanga tusigazaayo just olunaku lumu olunaku lw'abaagala nalo nyini 14th ku Valentine's Day ye concert ye eya 2020 courtesy of Haji Musa Kavuma Keti wanoonda bila bali mu kupanga stage esaawa eno aba fenoni buli kimu bali mu kukiteekateeka kirabenga kitambula bulungi nnyo era nga nkugamba gy'osinzira okubanga otulaba nti yavuddeyo mu hall n'asalawo ayingire mu kibangirizi people's space w'oli mu kulaba essaawa eno era nga wagenda okubeera entujjo ya Rema Namakula live buli kimu kiri set era buli kimu kitambula bulungi nnyo nkugamba atulaba nti gwe jangu atanagula ticket come and buy your ticket at Africana genda ku Jude Color Solution genda ku Musa Bode ekatwe ogule ticket yo obere nayo mu ngalo gwolutuuka butusu wali ku Africana you just hand in your ticket enter onyumirwe entujjo yona gyosinzira okubanga tulaba kintu kiri enclosed teri ware yankuba teri ware yampewo teri ware yaki by enclosing for the first time mu history ya music wa Uganda Rema yasose okolera mu kifo ekiri open naye enclosing it is on record she has set the record Ibrahim Kasage manyaga ngumunja tulaba yonejo sizira kubango tulaba assalamu alaikum owenzikiriza endala omukama yebazibwe agulumizibwe awebwe kitibwa ndi wasanya okutegeza ntuli ku Hotel Africana eranga techali kulanga kulala entujjo ya Rema Namakula wetutuuse kate saawa eno erirwede ebitundu 98% ebulayo ebitundu bibiri ebitundu ebibiri ebyo bimekinga gwe okwambala engato yo n'engoyezo newe kuba ne kalifuwa noja onyumiresho neberanga irwede ebitundu 10 ku buli 10 so far it is 98% on the road negatiddwako abakulu kuno negatiddwako omu kubayimbi abasinga okuyimba mu Africa kati okusinzira ku research atenga mu Uganda atopinga kya nambe then negative wako nomu kuba promoter abasinga amanyi wansibu enjuba munsi yonna kansoke n'omukulu Haji salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh nkula msiza mukama wange alhamdulillah uli utia ombuza Haji nga ndi kumpi nawe ndi ntia ngeje tuli kiria
tuina kuba kiria fe eje kibuzo kinene nnyonnyonyo haji kakati ekibuzo kisokera ddala obadde olanga Nile Hall wetutu sawe eno olese ezimu ku tenti ezisinga obunene nasemba yugira babungereza n'enjida mu ne South Africa ogwo kusatunjira bye mu Uganda lwaki tuvudde mu hall ne tudda mu kibangirizi kagamba demand yesus kiba tulowooza nti hall enzo tumala tuzo jwa ngataja tumala etusalawo tukole ekito kifana ko bwe kitaya tusigalenga tuli munda atenga tuli munda mu class yesinga horo yesonga sebo Bisale bichuse muko batuvude mu hall ntuda mu kibangirize tusigade tuli chechimu kubaka tayi twabe tuzinsa bulinyisa ne twagade kulinyisa kubanga abantu baffe tubagala nnyo okay ya tweyanziza nnyo sijja kuluisao abagagga tebabogeza nnyo nawe aliye yonkukubira omulanga tebogeza nnyo bagagga assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh nkulamusiza mchala sebunya nange sebu amanya nze Ibrahim Kasa Nanga Okay, embedded kwe kuba nti abantu they want to hear it from the horse's mouth. How far kitambudde kitya enteka tekazimiridde zitya? What should people expect? Mu bigambo biri bisatu dakikemu onkuleke umule. Yeah, era nga bw'okiraba nti everything is buli kimu kiri mu nteka teka. Wagambye 98% era oli mutuufu. Nenge ensonga enkulu nti nayo ho twavuddeyo ne tudda on people's space but this time round tulimu gye bandiise dome you know twagadde abantu beetaaye ate n'ekirala nti twasuubira nti hall enaatumala but depending on the demand and everything ne tulabanga obutadda mu kiro ekyasseyo nekyoggoba abantu ne tubatuuza mu nkubo ate ebitiibwa nga atudde wansi tugamba katukole ki katujje wano Gwenga nyini mukoro amalobozi ogagogodde ebitundu bimeka ku buli kikumi. Kikumi ku kikumi. Okay. Kikumi ku kikumi and njagala no promising abantu nti ate kigendo beera wano. It's more it's even feeling yokubanga mu hall eri multiplied times two. Okay. You know, this is very special, it's very I just can't wait. I'm excited. Assalamualaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Njagala okwola abantu. Abalungi abali eyo, abagala Rema, aba supporting a Rema, bambeerdo from the start up to now. Bambi mbakwola, muje muje, atanafuna tiketi yangu waduka misinde. Tekako. Yangu wafu na tiketi yo tubategekedde birungi nyonyonyonyo lots of surprises muje I know even this wasn't expected you know kugamba kino kitandika butandisi get your ticket grab your ticket bana ngolete kibeibo kisanyuse come on haja akasembayo kako atanafuna tiketi ajijawa ku Hotel Africana ne ku Judicial Solution wali ticket siwoka togula ticket mu lukubo togula ticket ku kubo togula ticket ku mukwano go we wale okufuna obuzibu ku mulyango kuba ticket yaita machine kali ticket yo ku kubo je wale nyo kuzi nyizo batega sa shoot eri bulonji se wali kirala ate byange byenkola bulijjo alhamdulillah ekyo bakimanyi n'olwekyo mbasaba bajje mu time aye tubasibule mu time yeah abantu bonna bafanzi ba Rema abagala Rema abambeereddewo abamusupporti nze all along those that have been with me throughout the journey mu bulungi ne mu bubi bannange mbajjukiza nti ticket mufune ticket zammwe mufune ticket zammwe fe twetegese tuli ready kicyamukiri twetegese Banange abatula bonna abali eyo twala omukisa guno okubalamusaako ate nembeebaza emirimu gyonna gyonna gye mutuusaako emikono nsaba Katonda mwenna buli alina kyakola Katonda abeere ng'akibulesinga ate nembeebaza nnyo okubeera nga muwagidde omuyimbi wammwe mukyala wange omulungi ono Rehma Namakula Sebunya ate nembasaba mubeerewo mu bungi
olunaku olwokutaano olunaku lw'abaagala na Valentines buli yenna ayina Valentine we gw'asuubira oba maama wo oba mwami oba mukyala wo oba muganda wo mujje tusanyukire wamu ku lunaku lw'abaagala na tetubalinze buli kimu enteekateeka nnungi nnyo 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 nga bwe mumanyi ebibye tebiggwayo expect the best nothing but the best on 14th Valentine's nze wendi olaba wendi saawa eno wendi okolera mu ddwaliro bagambi waje okolera mu ddwaliro bagambi yimbule mangu bakutepa awo olunaku teluliko kintu kyonna kyonna okuleka okujja okusanyukira wanene sirinaako kintu kyonna kyonna era emirimu gyange gyonna gyonna n'offiisi tegenda kukola kuolwo ennaku z'omwezi 14 n'abakozi abange bennyini bennyini webali wanene. Thank you so much Ibra K Mukasa gemanya gange eranga sija kubanga nsuka wano nyagala kutegeza nti always buliwo yagala okubera authentic work with people who are authentic kola nnyo na abantu abatya okuswala bo uliranga omuntu nga agamanze sicha aswala oyo mwewale duka misinde sembera yeri muvire so kola nnyo na abantu nga batya okuswala kola nnyo na abantu nga bakoleredde amanya gabwe atenga batya amanya gabwe okusigwa enziro nkugamba nchali kulanga kulala nina kuzomezi 14 tubala bubazi hours counting just a few hours to the D day of 14 February Valentine's Day ye concert ya Rema Namakula Hotel Africana mu kibangirize kimanyiddwa nga People's Space mubere bulungi tuwesangeyo kuolwo.